Okay, amujie bali, nsubira muri bulungi, obulamu bugamba ki, mugamba mutya, mbatumiddeko. Nembala musaako buli omu wuli, Waso Emmanuel, mbeera okuba nkutuusaako buli kimu. Muli mutya, njaganyo babuuzaako kozi, basima ebimwasuze, nabo mwasibye, ate babuuzaako kya buvunaanyizibwa nnyo. Wadde mwe temutera kubuuzaako. Kakati, abakyala, women emancipation, gender balance, kaguta alabika agikutte kannabwala mbategeeza president w'eggwanga lino onakula ggulo nga ye abala chief in defense chief ye mukale obufunze Kaguta Museveni president yakulembera amagye gawa yagakulira yakoze enkyukakyuka mu magye and interest yange weri ennyo akwe kubanga yalonze omukyala asoose mu byafaayo by'eggwanga lino okuva 1986 okubeera spokesperson w'amagye. Spokesperson majja abeera mukulu nnyo owakitegeera spokesperson twasooka mulaba mu police yali Judith Nabakooba kati yafuuka minister ate yafuuka MP kati mu magye tubadde tulina alonda bamuyitanga ani oyo guy yavuuka oyo yalwawo nnyo nga yatwogerera ye nga namwerabidde erinnya nga brigade ya kalemire tanaba kujja bamuyitanga Paula Nkunda yali Paula Nkunda mwami ya Nkunda yali nga yali ayogerera amagye nze nakula mpulira Nkunda Padda Nkunda mali njogerera ennyefu nakula mpulira Padda Nkunda nga yayogerera amagye yagogerera bulungi bwe twavaawo ne batukwasa brigade ya Kalimire yabadde atuvuzeemu kawo akabanga atuvuzeemu abakyala this time around baalonze mukyala Flavia Byekwaso gwe bawadde ekintu ekyo ate kati ye mwogezi w'amagye. So, actually, much takers at Jabachara they can do each and every job. Whatever the Yamukana or Momora, I didn't be a query that thing I am doing was taking it. So, Bagutu Maguri Chiroji Nyecho, a Chokubanga president, a so close a Kumuchara, Flavia Biekwa, so a so so where a spokesperson Wamaji, Tujakiza Kotfuniko Mokata Kumasia, Tujavita, Yani, Itiawa. Nebirala so agenda kubanga ye face of UPDF njija kwa kirungi nyo story ngazi no basagala zikulekerayo mwabazadde abali eyo n'abalala abali eyo mumanye nti abakyala basokola muli mulimu wetu watu wakati nti kati agenda kuba ayogerera amagye agakulemberwa ba general abasukka mu 50 kitegeera ajja kuba yabakuba brigade yabasajja ajja kuba ekintu kino yakiduumira nga yatwogerera from Uganda okutuka mwami somu je tuli from Uganda okutuka buli bannamaje bali natake doko bali ne mu oba era still yomukuba MPs abachikirira amaje amaje gana MPs 10 chemanyi ndoza yomukuba abachikirira amaje still mu parliament kitegeza she's a very good public relations pg she's a very good spokesperson mwecho achitegeza okutogerera abantu ogerera abaso okubanga okugera kutegera so abana mbayingiza amagye bwe bagamba nti egye lijja bagenda wandiisa mubayingize prison ze wandiisa mubayingize tebato baffe twabayingizaayo dda bakuuma ggwanga lino balikuuma ate mukati ki balikuuma mubayingize mu magye mu poliisi n'ebitongole ebirala ndoza benategeddeko omulala baliwo gwe bayita Kano Don Nabasa oyali akulembera SFC egye lisinga okunsanyusa eri SFC abo be basinga z'okunnyumira mu magye g'eggwanga bazibu nnyo ngana gabakuuma president w'eggwanga abo bazibu Kano Don Nabasa musajja yatambulanga ne ka briefcase omuwanvu oyo ndoza kati agenda okuwulira amagye g'amisomo eri ewa e Somali then brigade ya Kalemire oba namulema mutadde mu department ki naye bagenzi babakyusa abakyusa so kirungi okubakyusaamu buli omu ne bamuwa ku department ey'enjawulo amagye gaffe malungi nnyo newankubadde galina ebizibu byago naye gega ku majaga sokwera go munemme mu Africa wano nagogerwa kenyo era mbuzo kubisiko kuweza Museveni credit munsi yona okubera nga yafuka chairman we kitundu kino munsonga zokuba emundu na dali ne yazonomba takubye mundu yazonomba bitoke bye bigwa emundu yazonomba temujimanyi emundu yesichuba ndi jangu ojotereze esomali na kube mundu miaka 10 Somali nekola ki neterera anti ani alolete Sudani ndi wala tuchanganywa ni South Sudan na kakaguta negera netokota ochitegera ni yeye baite mundu ya zono mpa atabanu wabana wabezao nga wali ayi doba inzo kuwa amba kati so wino bate kakumundu wali chini chitokotenga chisani kile of course gwanga wali funa mwaka senti wabana ndi wakende wewe
emundu bachikuba sende bazifunira dala mu dola ziba singa ko nzibafuna wano then ekyo kubiri ompira gwa omutima gwa Africa pan Africanism guba gongera kulinya ekyo kusatu boteleza banebabo obane wetasiza kubanga obusajja obwalushapap bwali butuzinzeko wane kikokolo niyo mwana abukubye mundu mugana wange ne budda mulayi byo kitegeera ndi katugenda wa ndi mujje Congo ngetokota awe tuliso so we are very proud of our UPDF.